Olunaku olwaleero bannayinsuwa 72 be batikkiddwa era be bongedde okufuna obukugu mu nkola za yinsuwa n'okwongera okutumbula yinsuwa mu ggwanga. Congratulations, wife. Senkulu wa Insurance Training College, Saulo Seremba, agamba nti bakyalina okusoomoozebwa okw'abantu abakyetaaga okubangulwa mu yinsuwa n'okumanya obukulu bwa yinsuwa nga balina n'enteekateeka ey'okutwala emisomo gya yinsuwa mu masomero ga secondary. Kitusanyusa okulaba nti mu myaka 8 tuwezezza abayizi abasukka mu 6 abatikkiddwa ate nga basomeseddwa ettendekero eryaffe nga bakola pulogulaamu ezaffe ez'ekinnansi nga tebakoze zinezive bunayira. So kuva lwe twatandika tulabye ng'abantu bangi bajjumbira okujjanga basoma ebintu bya insurance. Ono atendereza ssenkulu w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kulungamya ku nkola za yinsuwa mu ggwanga ki Insurance Regulatory Authority of Uganda, Haruhaji Ibrahim Lubega Kaduna B, olw'okubakwasizangako ku kutumbula yinsuwa wano mu ggwanga. Bwe tulabanga ennamba y'abantu abagenda nga bayita mu ttendekero lino nga batikkirwa nga yeeyongera, kituzaamu amaanyi ne tumanya nga tulina abakugu abagenda okutunda insurance atokola mu bitongole bya insurance eby'enjawulo. Era tulowooza nti gye bujja tugenda kubeera ne sekita ennungi nga n'abantu batwesiga. Haruhaji Ibrahim Lubega Kaduna B, senkulu w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kulungamya ku nkola za yinsuwa mu ggwanga ki Insurance Regulatory Authority of Uganda, agamba nti yinsuwa gwe mugongo gw'ebyenfuna mu ggwanga kuba buli abako kyafiirwa yinsuwa emuddizaawo. Tewali wasobola kugaggawala okujjako ng'ebintu byogaggawadde nabyo ate obyetangidde nti webeera bifunye obuzibu bisobola ate okuddizibwawo. Era gwe mulimu ogwe tulafubana okulaba nga tufuna. Haruhaji Kaduna B agattako nti gavumenti kikyagyetagisa okubongera ku ssente zeebawa okuyamba abantu abali mu nsuwa y'obulimi, nti abalimi bangi nnyo okusinziira ku muwendo ogubaweebwa ogw'obuwumbi 5 nadda mu kiseera kino ekya Parish Development Model nti beetaaga obuwumbi 15 n'okusukka. Kubanga nga tugenze Parish Development Model tetusobola ezo ssente kukola ng'ate kakati olwaleero abagula insurance ey'obulimi bazimalawo ate ne beetaaga endala. Twagala gavumenti eyongere omuwendo ogwo twongere okunnyikiza ebyobulimi. Omutesitesi omukulu mu minisitule y'ebyensimbi Ramadhan Gobi wano wasinzidde n'atendereza obukulu bwa yinsuwa mu byenfuna by'eggwanga omuli n'okutumbula embeera z'abantu. As we encourage local businesses to expand and attract also foreign investments, a resilient insurance sector becomes a cornerstone in building the confidence for the stability of our economic environment. Ono yeeyamye okukwasizaako bannayinsuwa okugusanga ebiruubirirwa byabwe wabula n'abakalaatira okukuma obwesigwa eri be baweereza. Or securing their families against the unexpected financial burden. This inclusivity not only enhances the well-being of our citizens but also contributes to the overall stability of our society. Okusinziira ku ssenkulu wa Insurance Regulatory Authority of Uganda, Haruhaji Ibrahim Lubega Kaduna B, yinsuwa buli lukya eyongera okwettanirwa abantu nga kati abalimi bangi abongedde okumanya obukulu bwa yinsuwa naddala ey'obulimi. Titus Jemba, BBS Terefayina, Gambuuze. Bwe tweyongerayo jjajja w'obusa.